Kabaka Mutebi yatugamba nga tujaguza bwe gyali giweze emyaka asatu ng'ali ku Nnamulondo. Nga asatu mu lumu July 2023 nti waliwo abantu abatayagala bwakabaka. Abo be mulaba aboogera ebyaswakaba ku mitimbagano be bamu ku bo. Bawendule era basasulwa ensimbi okuvvoola ennono n'ekitiibwa ky'obwakabaka. Befuula nti boogeza kwagala naye balimba baliko ebiruubirirwa. Ssaabasajja Kabaka aba yakomyewo ffe kye twasaba era abantu bonna kye baabanja. Abantu tebaagala Kabaka ng'ayinako kamogo. Abantu tebaagala Kabaka nti abeere bubi. Njagala omanye zanero nti abantu basaba Kabaka akomewo era nga si bakakamu na gye yali. Nga si bakakamu ne gye yali. Ate okudda kwa Mutanda okuba ng'alamula Obuganda kyasanyu nnyo erifa Abaganda. Tetuyina mutima mubi eri Kabaka. Ate tetuyina mutima mubi eri Buganda. Naye olumu empanyisiganya y'ebigambo eva mu bakulu ereetera okubuusabuusiza ddala mu Buganda abantu abamu, kubanga ekyokuwamba Kabaka oba ekyokwaŋŋangusa Kabaka si kipya mu Buganda kyali kibaddewo. Ssekabuka kaali kakulumye bw'okalaba okadduka. Ate era bayisiza abamu bayisiza mu bakatikkiro okuwamba Obuganda. Okitegeera? Olw'okuba kyali kibaddewo ko tetwagala twekkiriranye nti kati kino kirekawa ababanjiza Kabaka. Abantu kuva dda babanjako Kabaka tekitandikidde ku mulembe guno. Okwebaza kugenda mu maaso okusinziira kye nalabye kiddayo ku vidiyo gye twakolako naawe ng'ombuuza abataka bano kibalekawa. Kati okkiriza nti Kabaka yagaana okulaba abataka si lwa buyi. Nakubira tooca emirundi ng'esatu ne nkubuza gwe obeera Kabaka. Poza osomye wali amawulire nti abataka batandise ki? Teekateeka z'okwekulaakulanya. Eyes on the press liwadde eggulire ki? Eriri munda no tebayitadira kungulu. Ne balaga ekizimbe nti abataka batandise okubeera nga beekulaakulanya. Nga bataka banjudde enteekateeka z'okwekulaakulanya. Ne balaga ekizimbe lwa Tamu Building kye basuubira okuzimba. Ekizimbe kino nga Museveni yabagulira ettaka mu maaso ga Bulange. Agenda kibazimbira, agenda bateramu okwekulaakulanya microfinance, agenda gibateramu nga yabataka bokka kwejjiramu ssente, ate na UPDF egenda kizimba. Kati ogambye Kabaka ayinza okuba yagaana balaba. Nga bano balaga okwekulaakulanya kwegenda otambula naye nga wonna tebalina nteekateeka yakusonda ttaffaali eriyamba abataka okwekulaakulanya. Enteekateeka gye balina yakusabiriza Museveni beekulaakulanye. Abataka bano bokya balinamu essuubi. Kati okkiriza kye nayogera nti Kabaka yagaana okulaba abataka bano nakigendererwa. Kuba si muyi. Kabaka si muyi. Era yali asobola okubalaba. Kati bali wonna okuzunga e Namibia. Kabaka wabanga yali e Namibia nga bazunga e Namibia. Kikakata bukakasi nti kye nayogera kyali kituufu era tokiyanga ebannamu. Nti niwembeera Kabaka bwe mba nkyalina obuyinza bwange nsobola okugaana okulaba abataka bano. Kubanga kuba kuwebulana Buganda abantu we batambulira akakadde kamu okugamba nti ssente zibatwalawo zaabuze ng'oli mutaka. Ku lwa gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka, ku lwange n'ab'omu maka gange ne ku lw'Obuganda bwonna, nkulisaayo Ssaabasajja Kabaka ebweru gy'abadde Namibia gy'amaze emyezi esatu. Nga bwe tubadde tubategeeza emirundi egiwerako. Kakati ekirala mu kudda kwa Kabaka kyennyiza okuba mwakata mutooki mwabaddemu okwogera kwa Katikkiro. Katikkiro yayogedde. Katikkiro bwe yayogedde, ekyo Katikkiro kye yayogedde tugambe nti nannyinimu banaabangawo enjogera ya Katikkiro ng'erongooka. Kuba leero teyabadde wabidi. Kakati
Katikiri yabadde atusubiza omulembe omubidi. Nabadde nsubira ebigambo ebikaawu ng'omususa. Naye yabadde mukakamu. Ekitegeeza Katikiri ono. Kirizo bagana pulogulamu zange aziraba. Denda. Ekitegeeza nyirimu waaba. Abasigadde mwenna mukakana. Sikulaba pulogulamu zo ssebo. Nze ngenda kubuulira. Nze pulogulamu zino z'olaba zenkola. Gulaba ng'ezirabibwa abantu bangi. Nnene mu State House bazina okuba nga baziraba. Kamala Harris ndowooza yabaliddwako ebintu nga bisatu ebiyinza okuba nga bimuyamba okuwangula akalulu. Ekisooka alimu abaddugavu bamuwagira. Ekyo kikulu nnyo. Ekyokubiri abakyala. Eyo nayo kaadi ndala. Ekyokusatu alimu omusaayi bayindi ba Mexican abo we batyo. Okiwulira nti eyo nayo population abagyegattako nnene nnyo okuwangula akalulu ako. Naye kubanga Biden wakaviiriddemu ojja kwesanga nga Trump abadde amulina ebitundu nga nkaaga. Okuva ku ssasi. Okuva ku ssasi. Era waliwo omutwe gwe nalabye nti the bullet hit Trump but killed Joe Biden. Kubanga essasi lino liraba. Kakano kalaba. The bullet hit Trump but killed Joe Biden. Kitegeeza ki politically nga boogera. Trump essasi we lyamukuba kuba Trump abadde tebamwagala. Ng'era rating ze ziri bubi. Naye okusimatuka essasi kye kiki wagamba sympathy card. Essasi lyakuba Trump naye yatta Biden. Politically. Politically. Kubanga w'otunuulira Biden okuva ku ssasi eryo Trump yasituka. Kati ssenyonyi mu Uganda abantu engeri gye bakola ssente zaabwe tomubuza accountability ku nnyumba ye. Okiwulira? Naye leeta bwino akawumbi kamu n'obukadde lusanvu yazitwala atya? Wakigendereddeko walabyeko amawulire oba aga Monitor oba aga Bukedde oba aga New Vision nga gakubye akawumbi kamu n'obukadde lusanvu ssenyonyi yakatwala. Amawulire gatya okuyingira? Olowooza lwaki tegakuba? Kubago bagasuwe nga Flavia na Gundi te yakawangulawo musango gwa Bukedde. Dukwago ani? Flavia Fifi da Queen. Ekigano kuba mu bakimanyi bulungi n'abali eri mawulire nti ono Gundi gwaleeta ddiini poko poko si bituufu. Bukedde olabe nawuuza geyirani. Senga ssenyonyi agampoka tebaga kuba. Kubaga aliko bwino n'omwogezi wa Parliament ayogedde. Ontegera kye nkugamba. Kati gano tegaliko bwino ono ali ku poko poko. Amawulire tegayinza kera ku makya ne gakuba poko poko ate gasasule. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nnyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula ttaka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina ploti ez'enjawulo. Enteketeko bulungi ate nga ne bbeeyi yaazo esubukira ddala. Ensonga zonna ez'ettaka wamu n'okulikulaakulanya tuzikolako. Tugula ssaako n'okutunda amayumba era tusolooza n'abapangisa oba okulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753 3149 oba 0705 4993. Tufuna ku WhatsApp +9733682888. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaby'obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikulini yo Focus 360 the final channel kuoli ngabuli jo mande tubera ne namba emu ku Eye on the Press nakolwayo tataganyiziddwa amuko akakuba Uganda yonando woza enkuba etonye okusinzira wa woli osobola okuba osobola tuguminkiriza obudde tubanga ekifaananyi kikyuse mu naye producer akoze buli kisoboka okubeera nga tukola show eno namba emu mbadde nsaba osooka obuuze ku bakulaba final channel n'abatuwuliriza balamusizzaako nnyo
abalabi boku final channel balamusiza nyo ate nebaza nyonyonyonyi tuwagira bo sharinga message you subscribed no likinga ebisere bisingo bunje channel betambula bulungi I on the press nambe mu atunula ku mawulire gali agabadde mainstream na gali ku mitimbagano na belanga asobola kukubira muko kye kitambule eno ku mainstream social media bichi na belanga asobola kubiranga tulaba oba tugoba pesi yemu ngero baji kuzatuba tusibwako Almonta wa Enterprises Uganda Limited banafinga baka full real estate business mugwanga Uganda abasangi banansa na just opposite hotel Ivory ojio kubasanga banafa ba Almonta wa atera enamba yesimu yo jikube ko aji yasin kiza ye musomi wa dua gwa inebizu byenja wolo nawo sobolo kubanga omukubirako nambe mu gwa olaba ebibera mainstream eyo era nkweba zo kubiranga buli sawo tuteka maka sente no gule mpapulezo kubecho kya misano ba kya gulo kya muntu kitofu amauli ne gatambula gati yeye uwo amauli le aga wiche eno wabadde onkuba kye yatutenyazalawe ku polisi olwenju naye bano ne batekako omutwe gwabadde omunene gwabadde gwa lwakubiri nti Trump adduse mu ddwaliro oba mu lwaliro ga America n'ogafusenga ga Uganda omala gafuutu kayotyo bwekedde emitwe girina kuba weki waliwo emitwe egikusika wali akankuba kye yatutenyazala mu ddwa ku polisi onkuba kye yono we Bungereza kakati yajjo omuwala ku Facebook ne babeera n'enkolagana kubanga omukazi ye wosanga womujja tabaako nti oyina mujja wano enkolagana eyo gye baayina ne bateesa bazimba enju wano naye nga nkuba kye yali Bungereza omukyala yayambako wano gizimba nkuba kye yunga afaanana bamusanze bimusobedde kuba ogwankuba byamutabudde simulabayo mufaananaalina wadde ekikumi ennyumba ekyamulese ekipayipayi yabadde ali awo ng'alaba ennyumba ye bagitadde kuzitundibwa ku mitimbagano gino ejafu ku mitimbagano nti nene etundibwa miliyoni oba zabadde 15 n'agamba gikijja kitya kwe kufubutuka najja era yagenze otuka wano ng'omuwala yeekobanye ne nnyina batwala enju ye olutalo lw'amaanyi nnyo oluli eno yabadde afudde n'okufa abakazi batusobedde kuba ono bamutadde mu kkomera nekuba kyeno bamuteeka mu kkomera nene bamukwata enkeera kale nno ennyumba y'ono naye badde genda nga yasuuna bbeeni nge ya gisebagala wenasembeyo okumanya babadde bali mu nteeseganya nga bagamba nti bagabane oli atwaleko haafu nambwayo waleeta biki bino nambwayo manyi waliwo ojjukira abaka abatandika okukima ebintu ku buko walaba abaka abaddaka awo nga buli omu akimu omu ye yasooka nabana ne bakima kati abakazi ndaba buli omu agamba tugabane mugenda kutuddusa mmwe bakulu nabadde nnyina omusajja gwendi naye eggulo wa mu kibuga awo naŋŋamba ndeetera suuna bbeeni oyo ŋŋenda muyambira bwereere n'esente zonna ŋŋenda ziteekamu ne mubuuza gwe kigenderera ki naye agamba kubanga webatwala ennyumba ya suuna bbeeni mu ngeri y'amancoola eyo ababbi bagenda kweyambisa akakodo ka nambwayo okutwala ebintu byaffe mu ngeri y'amancoolo naawe kale okuzibikira ekituli ekyo kigenda okujja gw'oba oyina essimu ya suuna bbeeni munkubirireko nze ŋŋenda kumuyamba n'amaanyi gange gonna ennyumba yesigale kyetaagisa naŋŋamba nyina kyenziiza ekijja bakyaziiza ddala mu butuufu kati ono wuuno naye agamba tugabane omukyala ono no yabadde agitutte ennamba omukyala wazaala omwana kaŋŋambe enzadde mukyala omwana n'enzaala ne mulala omwana n'enzaala ne mulala omwana kyakireetera omukyala ono omu okugamba nze kankuuma ebyabaana ndowooza abaana basinga kuba ba musajja okusinga ab'omukyala naddala mu Uganda sina mu Uganda wokka n'ebulaaya kubanga era bakuteeka ku child support okiwulira bw'oba tolabirira mwana bakuteeka ku child support ebbanga yo lyonna kati ndanambwayo nze nkiwulira kakati olwaleero njagala otegeere nti abantu bannayuganda ekituufu ansi entuufu eri nti baweddemu obwesigwa lwaki nkugamba ekintu kino zanero nsuubira omuntu wakugamba nti genda onkolere ekintu kino oba ofunye obwesigwa obwo ate abantu bebulaya tebatera kukozesa bantu bwereere bw'omukolera ekintu nti ekintu kyokola eky'emiliyoni ekkumi osobola okugyako akakadde awo oba miliyoni abiri ofunako akakadde okiwulira nagakana akakadde kako naye miliyoni abiri etunula etya bweti
Ebade sika nyo ebiveri kusaidi. Okay. Mhm. Nena gama ntika kati. Ebisere bisingo bunyi nti jaka kakadde. Mhm. Zino milioni abiri zintu alile wano. Bazigaba sente za abasajja abo. Mhm. Okiwulira. Mhm. Kakati nze ndoza abantu bawedde mu bwesigwa. Kubaka kati ono yafiridwa omusajja ali mwensa. Abadde mukyala we. Ono abadde mukyala we. Amulinamo omwana. Tamuyinamu. Naye ngoje kacho butamuyinamu ono omwala ino omwana. Ono musajja yawerero mwana wono. Musajja ono mukuru talinayo mukyala mulala. Simanyi. Kuba yo face iraga nkuru. Naye waliwo abantu abagenda olumwe bweru ngati yafuna mukisa kudda mangu. Kuzala mangu. No kudda mangu atino kuzala natazala. Mm. Kakati niyo nafuna gwafuna naga sangu tujja kola kitu tujja kwataka ku page emu. Naye obukumpanya chikulu nnyo wano mu Uganda. Nze nyina case sina na wenteeka. Wajinyumizake ya nina zikesi mpitirivu nina omwana tatawe ya mubaketaka ya weleza tatawe sende na mubaketaka nina omwana mchala wamu inamu abana babidi ya mubaketaka nyumba nepoluti yako binji tuwa nina nina omwana ya kube cheyo nina nagula na mgulile mpewo tuwade tuli mbozi za baka dama mpitirivu tuwa nga mawo nga mama yali ya sente tato wa yali ya sente ojitakela na kama wandikira abana mbadde mbala nilizaji zaneno jagalo mayenti abantu wapapa wande bagenda mu bazungu bako pa mpisa zili bawa kule mpisa zili za bazungu omanya bazungu baliriyo nyonyonyonyonyo baina trust ya wili omuzungu okumusobya embera yomuzungu omusobya ebirala byonna. But you don't play with these or trust. Kati do atulerality. Jibabera keri, mbantume bakoleramu. Kwa muzungu no, ebera no. Yes, eba yes. Nja kuyamba, nja kuyamba. Sija kusovola, bata nja kusovola. Kati ulokuwa ntipo batambula buwe batyo. Nebitu wabengili jibabikolamu. Munanga bazungu abo. Abantu waba bagende yu. Atuka time na loza anti abantu bano na Uganda bayogera nabo. Era nabo bayina kola angabali. Kwa kusindikilo munaga muna inguli ya poloti yao. Nyambo nzimbile nyumba au. Geno ntereka matala kuchikomera achange. Ngedele wanongulile vino. Abantu babikola. Kubanga boba loza nti bayinzo kubanga abazungu neba na Uganda. Enambe nene of course 95% bafe mitima. Osanga mu 5% mu osanga nti zanero jamu tume ekintu kyo achikolenga bo Uganda. Nize nine example. Nze wontu me ekintu kyo no chikolera. Chenso kokubuza family member ali waichi ba musente. Juzi twagenda ne Trace. Tuna kutuwa gulida polo ti atano kuchikumi na mugongo wali milioni chikumi atano. Sazi kwa atako wade. Ngamba sindi kowechi kakyo. Nize nilakaka santi polo ti siya mazi siya achi. Neverao. Nina bendele kende senti nevako mawo. Nemugamba awota debi gira mkamotoka kanga. Obikule bigere inga senti zo zigi yao. Kakati. So trust chikulu nyoku muntu wali yewe. Ate ilano kula kula na kuo muntu. Kusimba nyoku mazima. Ngojieko waneno wetuga mambo senti ugenda ziba bubi. Ngabana omanyi government yeno engeri abakulembeze je babadde ababye nnyo baletedde n'abantu endowooza nti omuntu agagabalo ina kubba bubbi babajjemu endowooza yokola nti omuntu ina kuba n'amazima n'okola kati ne badeeta endowooza nti bobo gagabalo ina kubba buki bubbi kakati y'ensonga eri muno mu bantu bakyeyo tugende mu maaso bantu bakyeyo awo tujja baddako muno bajje muli mulyoka America waliwo Trump adise mu ddwaliro ha Trump wawulidde ebyabadde wa Trump webamu kube sasi ate Joe Biden teyabivuddemu Trump yakubidde sasi naye bobo tunulide akaluka nga kadde katambula ku Democratic ne Republican babadde bali kumbiranye naye ekibadde kisinga okuba Democratic obukadde president afuga obukadde abadde ayikanga mugabe nti president abadde atuuka ku olumu we yali wadde speech ngolumu tasobola ebirala nabyerabira kakati ekyo kibadde kikuba nnyo democracy democratic nga kiba kuba nnyo nnyo kubanga bobola tunulidde America kuba president yabaze bafuga babadde besobola abasinga obungi naye ono obukadde bubadde bumususe ate ndowooza tababadde wona pensa tuufu yabadde bakolawo substitute okuleeta omulala oba sinakindi nga baagala amaleyo ebisanja bye bwe batuse mu kalulu wakati bakirabye nti ayinza obutasobola. Era ndowooza ekiro kya jjo yalangiridde nti abivuddemu n'abikwasa vice president Kamala Harris. Kakati Kamala Harris go yabikwasizza. Kakati Kamala Harris ndowooza yabaliddwako ebintu nga bisatu ebiyinza okuba
nga bimuyamba okuwangula akalulu. Ekisooka alimu abaddugavu bamuwagira. Ekyo kikulu nnyo. Ekyokubiri abakyala. Eyo nayo kadi ndala. Ekyokusatu alimu omusayo bayindi ba Mexican abo we batyo. Okiwulira nti eyo nayo population abagyegattako nnene nnyo okuwangula akalulu ako. Naye kubanga Biden wakaviiriddemu ojja kwesanga nga Trump abaddamu ina ebitundu nga nkaaga okuva ku sasi. Okuva ku sasi era waliwo omutwe gwe nalabye nti the bullet hit Trump but killed Joe Biden. Kubanga esasi lino liraba kakano kalaba the bullet hit Trump but killed Joe Biden. Kitegeeza ki politically nga boogera Trump esasi we lyamukuba kuba Trump abadde tebamwagala ngaera rating ze ziri bubi. Naye okusimatuka esasi kyekiki wagamba sympathy card. Esasi lyakuba Trump naye yatya Biden. Politically. Politically. Kubanga wotunulia Biden okuva ku sasi eryo Trump yasituka. Nyo. Kubanga Biden yalina ebyokunyonyola bingi. Lwaki insecurity eri bwetyo mu America. Oshuwulira. Kati nga omulembe gubadde gutya gugwe. Kakati ebyo nebyo atafe Biden ku pressure. Natukukola okwa buli akalulu. Nze nondowooza akalulu kano demokulati wenaabe kawangudde ejja kawangulira ku kawuzi naye kati enamba ennene Republican eyinza okulya akalulu era temwewuunya nnyo okulaba nga Biden nga Trump akomyewo temwewuunya nnyo wabula ekizibu kya Trump kino ekiyinza kyendabawo kiyinza omuleetera obuzibu kiri ekizibu ekyo. Olwaleero America eri mu lutalo e Ukraine ne Russia. Trump ono muwagizi wa Putin. Russia. Kakati bobera muwagizi wa Putin. Okusinzira kuba jeno kubanga America waliwo kino ekyabantu okulonda ekyokungulu. Ne waliwo ekibeera munda ekinene okusinga ku kyabantu. Popular vote ne Senate kuba bagamba Hillary Clinton yawangula Trump mu popular vote bantu kulonda. Naye ate wali ku Senate amapesa agafugaawo. Trump nawangula. Kakati bobo tunulidde engeri gye balondamu ojja kwesanga nga Trump ono mu bantu asobola okubeera n'obuwagizi era asobola okuyitawo. Naye wali ku bigendererwa bya America anaabayitako. Kubanga America yinza okuba mu lutalo luno lweyina e Russia lweyina e Ukraine epima lyanyi lya Russia ng'eyagala gipimiraawo erabe atono nga yasuubiza lwajja olutalo luno atono agamba wajja we lukoma. Olutalo luno lugasa America telugigasa kati kiri munda eri okumanya we bayimiridde. Kakati Trump buzibu bwenza okugendako naye banafa abali mu America bwenda akalulu musoboteekawo akomeza olukana alagawa kokayinda ng'omuwanguyiza ono oluno olupapula kyogamba inki bayonona muonone mukulu oba otandise oba enkuba ekukubye otandise otukuba oluseke. Bobi Wine atalaze bundi bujo. Bobi Wine yatalaze bundi bujo. Akulira ekibiina kya NUP abantu abo n'amawulire baagalabye. Ekyakoze amawulire gano ekyabadde ekyenjawulo ye mwana w'ekyazanga. Yazze ng'adduka sipiidi etagambika ng'agamba nti Bobi. Akunyondo. Kubanga omwana ono oba omutunuulidde natunuulidde omwana yaggwamu essuubi. Sina kindi ku kyalo gy'abadde abeera nga bamuyita mulalu. Kubanga we yabadde asimbula yazze n'akayimba kano nti waliwo abandaba nga vimba mu kkubo ne bampita omulalu. Naye yatuuse ku Bobi Wine nga talina kyayagala. Ayagala kintu ekyo kumubongako. Akiraga omukwano ogwo gwabadde mukwano gwa munda. Akatambi ako kamaanyi era ngenda kumuwulira n'akugoba emisinde n'atagamba njokyayo mpayo n'agamba nze mpa ku nnyondo ate n'agimuwa n'abanga asibaka kankuwe ne kuli envu nga gw'omulowooza n'akagonja n'akakwata n'akakuba ettama n'atambulirawo teyasabyeyo wadde omukwano wadde ogamba nti ate munnaye nakwagala dda biki biki tebyabaddewo ogwo omukwano guba gwa njawulo era ngenda kubuulira mwami Museveni oyo we yajjira pulezidenti Museveni baluta maguzi baabattanganga Museveni ali ku kibanyi waggulu n'agamba wakiri kanfe abaana bange bayitaera bakola kula Uganda ennungi ono omwana yaluta maguzi w'omulembe guno
Walio ne driver ya muvuga mu taxi sojukira. Driver ya muvuga ne bamugoba no muvuga mu taxi. Abo baluta maguzimo mulembe guno. Ate bali nache ba. Abe wanga yo ne bafa. Naye nga basubira Uganda nungi. Era bobo ino kutaraga kwe mu western chala zechi. Ntindire ndowoza buchanga bya ofisi ya Uganda bya Uganda bibawo mu banga lyonna. Te wali mukulembeze. Nga asibuka mu central. Yali atalazeko western. Nafuna obuwagizi nga bobo ino byafuna. Bali bagamba nti abantu bava Kampala mwalabye agenda n'abameka tetwala banakulaba nga agenda kakati ekyo kye bayita abantu bavanga Kampala bweba mu western yafunye bano kitegeeza nti abantu ekitufu baagala change ngojeko okwawula muntu side eno yetayagala side eno bonna baagala kubanga nze ngenda kubuulira nalimba deke embalala eyo manyiyo nebesi jiwe ya yita angamu, nga abantu waba kubabu kubi, okumulemesa. Oyo hizo gamba wali wabwe. Na yono, ayiseyo, ye mkule mbeze ye kaso so kufayumu nabi abufuzi. Okugenda mbuchanga mulembe kwa Museveni guja. Okugenda mwestern, nga wa central java, okufuna yobu wagizi webutu. Na yali no ubadi, wamula bienga yogero runyankole. Ayino kubanga alumanyi, kubanga, runyankole ulusiru limi ruzibu sengo bolu wagala. Nze nakolerako embalale ebbanga. Naye nyina be natuukangamu nga tawulira dda Oluganda. Ng'oyogera onyankole nambe. Bulungi ddala. Olulinamu. Buuzaako ku bantu abaku final. Kubanga laba dambe. Bagamba mu abanuupu. Bwe munaakwata obuyinza abawesitaana bagenda kutibwa, bagenda kufa, bagenda bagoba. Naye omusajja yababuuzizza. Bwe naatwala obuyinza abaana bange nga balekerawo okuba abakyotala. Bwe naatwala obuyinza nga ngoba babbi. Nayogera ne kulimi lwabwe kati abawesitaana bano batugamba kubanga abawesitaana bano balaba ate munaye bantu balungi akakundi kali akasosola kakundi katini nnyo naye lwakuba abantu tebakabuukanga omanyi muwesitaani eyo waliwo eggwanga erisinga okusosola era basosola ne bannaabwe gomanyi lwaki obugabe bwankole tebuliiwo kwesosola obugabe bwankole wali eka mukuzi we buli bannanyini bugabe bwankole ba Bebiru. Abiru. Enganzi za nkole. Ngawo gati bali ndi doba obugabe wa nkole. Biru. Beba nwa wawili ya mkatatumba. Ngabe tugamba abalangira wano. Kakati ate abaima. Beba ntu abagatana abanyolanda wano baita abatusi. Abanyolanda abatusi. Gundi ya bobeto bwetambula mwemuli abaima. Yatambuli ya lukuvire Ethiopia. Ochulia bweto bwetambula kakati bo babera mbakopi erimu banyankole kati olokuba kati bebakutta obuyinza tebayinza kuzzaawo obugabe bwankole ate bonga bakopi era bwetuuka wali eri eka mukuzi wola byafuka bifulukwa awali embiri z'abaki abalina obuyinza abalina okubeera abalangira oba bakabaka omugabe wankole biru si ali mu buyinza kati ate si bali mu buyinza buno obufuga eggwanga kati tebayinza kuzzaawo kubanga abayima bebamu ku bantu abasosola ennyo era awo ogende waabwe bwewulira nga bagamba balina engeri gye bayogeramu ebintu byabwe ne bagamba kasanda yaliibwa embwa ng'omanya mwoyimbwa bagamba nti kasande omanyi bo batuuma okusinziira we bazaalidde oba ki kati nowulira omuyima ng'agamba nankariyo oha kasande yaliibwa embwa ng'omanya nti yafumbirwa atali muyima nkubuulira mazima kakati bo balina n'akagero kaabwe ojja okawulireko katera okutambula nga bagamba konka Ruhanga bagamba nti Katonda yagamba nti yatonda omuntu mu kifaananyi kye naye n'abiru yabatonda mu kifaananyi kye kubanga bo abayima bakkiriza nti be baana b'abantu bokka era omuyima yo alinnya bbaasi omuyima alinnya bbaasi n'alabamu abayima nga basatu n'akubira munne agamba twatemba za grobo konka twaba tulimu abantu aba naye nga bbaasi erimu abantu nkaaga mu munaana eyo tuveeyo tuntwalayo anti nze nkawulira yankolako ekikolobero yankolako ekikolobero nalinnya bbaasi ya shifuti nga zikyaliwo
sifuteye wenjirinya nentu waku kukatebeka nakatulaka abantu ababiri kusaidi eno omusajja nanteka ko enkofira nanteka ko nomuggo nakumuzako enabimpumuzako kakati yali musajja mukuru neze safayo bwatuka kageti bayitawo kageti basi nesiba yavira mwawo kakati nalaba abinjija ko buje ningo musajja natayina mpisa ngata nebaziza atadeka chigwa chomeda chikute antadeka ikundi musajja tayina mpisa kati bwentuka eri muluti nere bajaji wange nabera ngawo kati nyumiza juma yali dereva mugambo wayi umusajja atadeka enkofira nateka ko nalaba musajja tibayira mpisa abo tanebaziza mukwatirako mbikuto kuve Kampala watu sakageta abinje ko buje nakola chi nagenda juma nangamba yaviride mu kwa kageti juma nangamba yada kujoga bujozi kati yabadde muyima gwakufulanga kitebe konze ne waite banga lumnalinyi basi na bintu zako nagula buguzi rujine nika square bweru ngate basi eduka anaye kati byagwao kati mu Uganda obusosozo obulibwo buli wakati wo mwavu no mugagga anti kakati bana bakola akakundikano akakundikano akafuga abantu abangi abayima bega tamu na abatusi kati fabali yenu tusoa kwa ulabanyankole badala ngati kwa tubagatta ne tukaba batunyigiriza luchi naye nga nabo benyine eri ewaabwe besosola okiwulira ekyenjawulo ekiriwo nti wabeerawo system olumu eyanguyiza ku bantu okufuna sente nga mu zibanka zironi engeri gye zitambulamu na biki embalala eriyo okusingako ko wano okiwulira so bwebuwagizi buno obungi Bobby bwali kakati ne bali nabo nabali balina ebyabanyiga edda balina ebibaluma baagala bikiwukemu naliko n'omusajja sijja mwogera linnya kuba musajja wa government yanambuza olusuku lwe nalunene ngeri akoze ebintu bingi nangamba naye namba emoji laba yampitanga internet money nanga internet money olaba nti nze njagala Museveni aveeko nempulyanga nekanze nga omusajja nkema bukemi lwaki akiŋŋambye nangamba nti kati olaba nti olaba gwobaddeko eno olaba tukola bukozi okufuna ebintu nangamba naye olaba Gaddafi engeri gye bamukubyemu ku kyalo gyazaalo ebbini waliri gye basinga okkuba ku lwokuba kubanga yadduka n'agendayo nagamba senga Museveni avaako n'olutalo bajja kuba ebintu byaffe bino byolaba tukoze gwe naawe obadde nolabye tukola bukozi naye baabe eyo bamwe bakimanyi batuwa buwuyi okitegeera kakati bajja bikuba ng'ababikuba bagamba katubikube tubisanyewo ndaba baabitubbako bubbi naye ebyaddala nalinyezeeko mu West kizibu okusanga ensiko mu West nga sifaamu abasajja abo bakola era bakola balima amatooke ne gakka obusozi we gati ne balunda ente gwegenda mu isingiro kasente balima ewaffe omanyi nti ovuga ekitundu ng'olaba waliwo obuti tewali kye bakolebwawo tosobola kusanga nsiko babambi bakola naye lwakubanga era oli ayinza okugamba faamu gy'olambuza mpenkoni yeereta mmeka kale bibaamu bibaamu naye bakola tetujja kugamba nti tebakola leero waguza amawulire matono kirabika amawulire saaguze matono naye amawulire when time when nabadde mpimira kuba leero ndaba ompisa mu supidi akanamba kesimu nkateekewo akanagula empapula z'amawulire kubanga eroliwedolunaku kiruno olwo lwabadde lwali lwakubiri olwokusatu Iron the place kwabaddeko Trump naye kwabadde kuliko ebyabadde bikwata Trump ebyabadde bikwata wali eri omutemu yamutta ebyabadde bikwata ku famire eyo mpozi kwabaddeko nti weyafubutuse mu ddwaliro yabadde alonzaani yabadde alonze gwagenda okwesimbawo naye era nga bagamba wa myaka 39 bamuyita J.D. Vance omubaka mu Senate ya America akiikirira Ohio tugende maaso Trump soko omuleke bikula kakati alita amale yeto mulabye ndi tamale yabadde mulwadde muyina yala ka yawonye obuyibo twadde tunda ukakasa government esumuludde sente ezili sente okuli nezo kusasula abajiguza ebintu abantu abaguza government ebintu njagalo manyo kuvana lero abalala babibwa abalala babanjibwa mpozi okunyonyolako abantu ministry y'ebyenguudo
yatwala ebyapa by'abantu. Abantu babanje ebyapa ebiwera 15 byabula. Byabulya minisitule tebamanyi gye biri. Abalala babitwala bagando bawa ssente. Kakati ebintu ebyo birekawa munnansi. Mpulira omuntu ng'anaayavuwala obulungi. Eh? Oli ajja buzina kiddeeru nti ogenda supplyinga government ki. Nibasooka no supplyinga kagambe oba ttaninga 10. Nibakugamba tugenda kukusasula mu wiiki. Banka n'esooka ebanja. Era wano omalirizo ze mu kyalo. Bukedde olw'okuba yatuli amaanyiza nnyo. Mu mawulire ga wiiki ewedde. Bobi atalaze busenyi. Lyerimu ku mawulire agaali kulembedde. Kakati njagala ogerageranye eggulire lino. Netamale mulwadde muyi. Tamale mirundi mulwadde muyi gwe mutu omunene. Abatulaba mulabe. Guli eri alwa kusatu. Nebakubena akafaananyi emabega nti Bobi atalaze busenyi. Ddala guli ekyeri alibadde likulembedde. Wa eri alikulembedde wa. Bw'oba oweereza munnansi. Ddala ng'okolera bantu. Kuline eggulire. Ne lino liriwo eri alikulembedde. Gwe editor wa olupapula. Oshuulira. Anti nawe aba editor. Era batulagamu ebituli binene. Nambeemu. Oshuulira. Tugenda mu maaso nambeemu. Kakati e Kampala abantu abalinamu ku ssente. Waliwo akabinja akalondoola abantu abalina ssente. Era kanyaza omusajja emisana tuku mu Kampala. Abantu bano batera otambulira ku booda. Booda zitera okubeera wakati w'omusanvu n'omunaana nga buli booda eweesa omuntu omu. Kabidiyo kano we nakalaba. Oshuulira. Nezijukira kye wangamba nti akuba talina kyakwata era nalaba omusajja ono jajja n'akuba omuyindi bulo n'agwa ye n'akyukirawo n'alinnya booda eddako abamucekera balawo balala kakati bano bano ababoodabooda omanyi bano abaana bamaze ebbanga n'abantu n'abalala bangi babasse kubanga muno mwe battira abaali bakola ebintu bino battamu abantu batta bangi waliwo omwana gwe bayita DPC bamukuba amasasa wenasana kuditi bine bamukuba amasasa awo omwana wamuyita DPC ng'aduumirawa ababbi bano beetuma amanya agakangakanga oyo ekyamutumisa DPC yawambako famire ya DPC naga kati nange wanonzaawo amateeka DPC yamusiba enasana eyo namugamba naye wenvaayo jakakasa tinasoba bwe yavaayo bw'ati waayita wiiki ng'emu ng'ali wabweru bagenda okukubira DPC yali oba aliko station nga bamugamba nti kati ssebo teka ku video kamera olabe ndaga kakati wanonza wa order za DPC waawo yasoka waawo waawo yafi awo yaona yaona okumukuba ne wewe unyali tabba bamusanga ayimiridde ngali kasimu misana sawanganya maka tune esiba basaje ne babamu ne mundu ne bamukuba katimba just katimba bamukuba masasi ndoza nga 13 bali bamulondodde banga nibasimula ne bagenda era mukikwe kweto mu bayino gwa nomana gwa batira wali na jana nkumbi kustera ewazana bamutira wazana we bamutirawo banji be batta kati kikwe kweto echo kite chaleka babbi bano bulungi na ye bagenda be ku mwanya kuba lole twali tugamba abateke baweddewo karate boda za zem kakati walonde plan yo kukola engude zinga wa kiso Kampala era plan yeyo ewedde gavumenti etaddewo obuwumbi 12 mu 2 munkaaga zakusasula abantu mulimu ezokusasula abantu nendoza nokukola enguudo obuwumbi 12 bubungi nnyo kakati agugeka kulembedde naye kakati bino byonna bintu bikulu abantu be balina okulaba gavumenti okuteekawo ssente ezigatta enguudo z'e Kampala ku mukono ne Wakiso zikolebwe banabadde ku mutu omukulu wali wa okusinga teka konti tamale mirundi mulwadde kakati ekitekesa biri munda olumu abantu balemena kubiraba lwaki balwana government atenga bukedde oba tebagala kuba nalabye kabeka wa kasokosogwa nga bagamba yunura yatubala ate neme tugamba tuveewo kati ate yunura yatupima bagenda tusasula agenda isa wano olukulu n'ebitongole bya gavumenti bino birina okwetereza kubanga bikubagana kakati wuna adumira ababbi ababbira ku booda gano galwa kutaano ono yakwatiddwa ne banne abalala 11 be bakubye omuyindi gwe babbye balinga bamaze okuba mu katambi kali k'enkola ze omuyindi olwo banne batandika obakwata kamera zabakutte era gagala amawulire
agabadde ag'omubbi n'obukodo bwe bakozesa okubba mpozi abataka banjudde enteekateeka z'okwekulaakulanya enteekateeka z'okwekulaakulanya ez'abateka temwerabira nti mulimu Museveni okwazimbira ekizimbe babadde tebakulaakulananga babadde tebannaba kiki ekyawavuula abataka nga tebannakulaakulana awo nange kye neewuunya kakati ekizimbe kye bagenda okuzimba bakiyita lwattamu tegeeza abataka bagenda kubeera kati ba lwattamu bilu bingi molo molo saidi ekizimbe kye basuubira kakati poliisi yabadde eyimiriza kingisawo okuyimba bwe yabadde agezaako okuyimba ebukoto bino byonna bibadde mu wiiki ewedde kingisawo amanyiddwa nnyo okukuba enyimba olukumi eza revolution era yeyagamba ku nyimba ezo yakakubako zakubyeko bwe yatandise okuyimba poliisi nejja neyimiriza ekivulu okusinziira ku poliisi omwogezi wa poliisi omanyi batekamu obubadde bungi yagambye nti bo tebayimiriza kivulu tebayimiriza kingisawo kuyimba naye bayimiriza nanyini kifo olwobwe tebategeeza nti kingisawo ayina okuyimba awo kale kingisawo tebambaddeko namutawaana kuyimba kwe mbu naye munanyini kifo gwe bagambye batadde embeera ku nanyini kifo kingisawo n'asooka n'agaana n'agamba bajje ku siteegi bagambe nti bamukoze eki bamuyimiriza naye nanyini kifo embeera bwe yamususeeko kingisawo n'agamba nti yakikoze olwa nanyini kifo obutafiirwa kifo kye oba obutataatagana n'abireka ebyokuyimba ku siteegi n'agenda ebyo gwe gabadde ndowooza ge gaali ag'olwokuna ababbi beebo be bakutte ebyokwerinda bya Trump binyezeddwa temwabadde mu bisinga ebyo tugende ku ddala eduli eddala lyabaddewo mwabaddemu ababbira ku boodabooda bongedde okutaama balumbye ebbaala ne banyaga abadigize kakati Museveni alabudde kubaagala okwekalakasa ku nguzi si lwankya kakati abalabudde lineggulire lya mmande ennaku z'omwezi 22 aba bagenda 23 ekyogezo eryo lya leero kakati Museveni yabalabudde wenjagala awo nemeragidde ku mugaga azimba woteeri ekazi ettaka lyabasikawo wawan abaagala okwekalakaasa pulezidenti Museveni alabudde abalowooza nti basobola okwekalakaasa n'agamba nti bazanya na muliro era beerabidde nti gwokya kuba gavumenti tesobola kubakkiriza kutaataganya bizinesi z'abantu bwe yabadde ayogera eri eggwanga ng'asinziira ku maka gwa pulezidenti Nakasero ku lwomukaaga yagambye nti yakitegeddeko nti waliwo abategese okwekalakaasa ku lwokubiri nga bagenda mu paalamenti tuli mu kutondawo bugagga ate mmwe mwagala kutaataganya yagambye yateekawo emyoga parish development model muzanyira ku muliro kuba tetujja kubakkiriza kutaataganya nteekateeka zaffe bwe weekalakaasa mu kitundu nga Kampala abantu gye batundira ku kkubo olwo obeera ogenda kulinnya mu bintu byabwe tugende kugulira eddala kakati oyo yabadde ateekawo okutiisatiisa abantu balemewe kulaga butali bumativu bwabwe eri paalamenti yabadde tatiisatiisa yabadde alabula yabadde alabula ano okulabula kubaamu okutiisa okulabula kubaamu okutiisa amawulire ge gagabaddemu mu wiiki lino lyali lyaddako twalikola anyway, olwaleero eyes on the press olumu amawulire gabula wano mainstream tegabaayo ensonga neebeera nga tetambudde bulungi nnyo olunaku olwaleero ffenna abatulaba bonnabonna abatulaba balinze gwerya kabaka kabaka bamulabirako myewo ateredde entende mu Buganda mu nsi ye kabaka yakomyewo kyasanyu nnyo okuba nga omutanda yakomyewo kirekawa abaakuba VAR mu katambi nemugamba si katuufu era kasobola okuba nga tekaali katuufu tugende mu maaso kasobola ye yagambyeko nti yakakola yakomyewo kakati kyasanyu nnyo okuba nga omutanda mwali alamula nalabye n'omusiime
Samisa Chisemakula ngatadde oluyimba ndoza yalinda kuluta ng'omutanda bwati yakalinjawo. Walulabyeko? Sinnalulaba. Nalulabyeko. Kakati Ssaabasajja Kabaka baba yakomyewo. Ffe kye twasaba era abantu bonna kye baabanja. Abantu tebaagala Kabaka ng'ayinako kamogo. Abantu tebaagala Kabaka nti abeere bubi. Njagala omanye zanero nti abantu basaba Kabaka akomewo. Era nga tebali nga siba kakamu na gye yali. Nga siba kakamu ne gye yali. Ate okudda kwa mutanda okuba ng'alamula Obuganda kyasanyu nnyo erifa Abaganda. Tetuyina mutima mubi eri Kabaka. Ate tetuyina mutima mubi eri Buganda. Naye olumu empanyisiganya y'ebigambo eva mu bakulu ereetera okubuusabuusiza ddala mu Buganda abantu abamu kubanga ekyokuwamba Kabaka oba ekyokwaŋŋangusa Kabaka si kipya mu Buganda kyali kibaddewo. Ssekabaka kaali kakulumye bw'okalaba okadduka. Ate era baayisiza abamu baayisiza mu bakatikkiro okuwamba Obuganda. Okitegeera? Olw'okuba kyali kibaddewo ko tetwagala twekkiriranye nti kati kino kirekawa ababanjiza Kabaka. Abantu kuva dda baabanjako Kabaka tekitandikidde ku mulembe guno. Nambeemu Kabaka okudda Namibia yamaze okuwandiika ebbaluwa wagirabako ndowoozanga ng'egamba tebagenda mwongera visa kuwangalira mu nsi yaabwe tebaza buza vijaye kuwangalira mu nsi yaabwe bamubanjiza ng'ennaku 9 eweddeko. Namibia ng'ensi olumu esingako ku Uganda ku demokulasiya yabadde efuna ekifaananyi ekisiiga ekibi nti yawamba omukulu w'ennono emu ennono esinga obunene omukulu w'ennono omukulembeze w'ennono nga akulembera tribe katugambe esinga obunene era yesinga mu East Africa. Okiwulira? Kakati ebiseera ebisinga obungi Namibia ng'ensi eyina demokulasiya kigisiiga ekifaananyi kibi mu bazungu kubanga ne BBC Al Jazeera byonna byakola ki byakuba amawulire ago bw'ogalaba ku BBC nga bagakubye ng'abantu bekalakaasa nayo neyogera ku Kabaka yaani akola nga ndi mu Buganda mu Uganda eyawamu Buganda etwalibwa etya. Okiwulira? Namibia we yamala okwekenneenya obukulu bwa Kabaka kubanga kigambibwa nti yagendayo mu nkukutu nga tabalaze kikyali nga tebamanyi kikyali. Okiwulira? Bwe bamanya okumanya kikyali n'alaba n'abantu ababanja ku buli mikutu kyali kigikakatako okugamba Kabaka nti viza eno keweddeko ddako ewammwe tetugenda kuzza bujja. Naye okubanja kuno kwonna kino kyonna nti Namibia yagaanye okuzza biri perception ziri bbiri mwe tuba tulabira ensonga eno tuyinza okuba nga ne Namibia teyagaana kuzza viza ya Kabaka bujja nga yakola kyono nga kyekyali ekigenda kyo nga Kabaka yali yawonya Kabaka namulabye nga mugumu nga Kabaka ayizi twebaza abasawo wuliriza nga Kabaka yali yawona mu kuwona kwa Kabaka ku lw'abantu omubanja ennyo oba waliwo ekkobaaniro ne yaliwo emabegakaawo abantu babanja Kabaka nekizuulibwa nti ate Kabaka tayinza kuddayo nga ayinamu embeera yonna gy'alimu eyenkenyera. Kabaka najjanjabibwa n'awona. Tebaagala kuwa kulediti bantu babanja Kabaka. Namibia ekiwandiiko kyayo kisoboka okubanga waliwo abagamba mukituwandiikire kino butawa kulediti abadde bagamba Kabaka waliwa era tugambe nti bamulemeseza n'obujjanjabi. Obutawa kulediti ababadde babanja Kabaka ekiwandiiko kino kifuluma nga kiriko nti Namibia abasawo abadde bakyayagala abeereyo naye Namibia nga gavumenti egaanye kijjako obutawa babadde babanja Kabaka kulediti nti akazito kaabano ke kamuleese kakati nekibaako ekigaa nti akazito kaabano kataataganyiza ejjanjaba ya Kabaka. Okitegeera? So nga Kabaka abadde yawona dda. Kabaka alaga nti awonye ngera mugumu bulungi ngera mugumu bulungi ngera tayina na buzibu ngera twebaza abasawo bonna abamujjanja era abasawo abajjanja be Kabaka e Namibia mbebaza nnyo. Okwebaza kugenda maaso okusinzira kyennalabye kiddayo
ku video je twakola ko nawe ngombuza abataka bano kibalekawa katokiriza nti kabaka yaga okiriza nti kabaka yagano kulaba abataka sirwa buyi nakubira toche mirundi nge esatu ne nkubuza gobera kabaka bozo osomye ali amaholire nti abataka batandise ki kazokwe kulakulanya eyes on the press ni wadegulire ki edidi mundano tabayitadira kunguru ni balage kizimbe ndi abataka batandise okubera nga bekulakulanya nga bataka banjudde ntekateka zokwe kulakulanya ne balage kizimbe lwa tamu building kibasubira okuzimba ekizimbe kino nga Museveni yabagulire ttaka mu maaso ga Bulange agenda kibazimbira agenda bateramu okwekulaakulanya microfinance agenda gibateramu nga yabataka boka kwegiramu sente ate UPDF egenda kizimba kati ogambye kabaka ayinza okuba yagano balaba nga bano baleta balage okwekulaakulanya kwegenda otambula naye nga wonna tebalina teekateeka yakusonda tafaali eriyamba abataka okwekulaakulanya enteekateeka gye balina yakusabiriza Museveni beekulaakulanye abataka bano bo kyabalina mu essuubi kati katokiriza kye nayogera nti kabaka yagaana okulaba abataka bano nakigendererwa kuba simuyi kabaka simuyi era yali asobola okubalaba kati baliwo n'okuzunga Namibia kabaka wabanga yali e Namibia nga bazunga Namibia kikakatabuka kasi nti kye nayogera kyali kituufu era tokiyange bannamu nti niwembeera kabaka bwe mba nkyalina obuyinza bwange nsobola okugaana okulaba abataka bano kubanga kuba kuwebula na Buganda abantu webatambulira akakadde kamu okugamba nti sente zibatwala weza abuze ngoli mutaka balaga obuyinike bwa Buganda balaga ekifaananyi ekigazi nti olaba abataka balemwa okugenda okulaba Ssaabasajja Kabaka nga mulwadde nga sente tebaziina mu nsawo basobola kukola ki kitegeeza Buganda batalina makulu kyekifaananyi kye baasiiga n'amawanga amalala gakirabe nebabeera eri nebagamba nti nabataka tebalina transport agenda kulaba kabaka transport wabasa obubalaba ku Ssaabataka okubabula ku Ssaabataka ate wabeerawo muzzukulu wa Buganda omulala atali Ssaabataka nga yalwadde mulimuyamba ki ng'abataka kakati kyali kifaananyi kibi mu kukisiiga Buganda of course abataka bano nebayambako n'omuntu asuubira okuba Buganda baali mpagi nnene nnyo mu kumuyambako okumanya awali weak points za Buganda nti n'abataka kebawuuse we bati ate olwo abasigadde abataka bano baba basobola okukkiriza Museveni okubagulira mu maaso ga Bulange mwennyini ng'atetaka eryo lya Buganda bw'aba alina access ng'abataka basobola okiwagira nti tugulire wano kabaka njagala baani abatunda ettaka lya Buganda era baliguza baani kubanga olina kyobuuziza ettaka li maaso ga Bulange ekitegeeza obutegeeza nti ettaka lya Buganda senga babagulira ettaka mu Arua kitegeerekeka ne wano balinawo ettaka ate abataka ekimu ku bintu ebitegeeza omutaka kuba nattaka ettaka kyekisooka ebirala ne bigoberera kakati bwa basobola okubagulira maaso ga Bulange nga Museveni yabagulidde gyebasabiriza abataka bano kifaananyi ki kyebasiigira omuntu ekigazi Buganda eyimiridde etya wakati awo babeera balaze Ssaabataka kuba Ssaabataka yakuwa ku ttaka okitegeera kabaka kati yagano balaba kakati mu buli ngeri aba yino gano bakola ki obalaba nze wembeera nga nze kabaka nyino gano balaba kubanga ngenda kubuulira ebiseera ebisinga obungi mu pulogulaamu zino ze tukola olina osooka n'omanya nnyimiridde wa nze ng'omuntu ogamba oli mutaka obanja bya Buganda kyekyo kye tuyita double standards mu kubanja eby'obuganda ate n'ogenda ate nti atesa kati tuyamba otuwe so abataka bano ensonga eyali badde enkulu nze ngamba baliyimiridde ku mulamwa nti sebe kyetulese wantu twagala genda eri tusaba otuyambeko naye tetwagala transport n'ebintu bya Buganda biriwa eyo ensonga abataka senga bagiyimirirako ebeera nkulu nnyo okudda kwa kabaka mu katambi nga bwetumulaba nga mugumu bulungi ali bulungi kikakasa bukakasa nti yagaana kubalaba kitooki yange yalinnamu nnyo okugamba nti kabaka yabagana obalaba akigendererwa kye yagaana okubalaba nakigendererwa
okubalaga nti amwa tatemu ina makuru banamwe bemwaleseyo baliye 10 n'omukaga 10 n'abana abiri mu abana wachiri babadde yadde yaddeko banabiri mu 8 banno abagende wa mu 7 neberunda bana batano bate bali bali yake nyo kakati ekirala mukudda kwa kabaka kyenyizo kuba mwakata mutochi mwabadde mu kogera kwa katikiro katikiro yayogedde katikiro bwe yayogedde echo katikiro kyayogedde tugambe nti nanyini mu banabangawo enjogera ya katikiro ngerongoka kwale lote yabadde wabidi kakati katikiro yabadde atusubiza omulembe omubidi nabadde nsubira ebigambo ebikaabu ngomususa naye yabadde mukakamu ekitegeeza katikiro ono kirizo bagana programu zanga aziraba Denda ekitegeeza nyirimu waba abasigadde mwenna mukakana sikulaba programu zo sebo nze ngenda kubulira nze programu zino zolaba zenkola gulabange zirayibwa bantu bangi nene mu state house bazino kubanga baziraba kubana sangako omuntu omu nangamba sebo tukulaba naye nga ate akulira kitongole kinene nnyo nga najeno mulamba nanga tukulaba bwe kiba nti bandaba ne katikiro programu zange aziraba mukatambi akawedde programu gye twakola naawe nali nkulaga nti owekitiibwa ennyo katikiro si yeyina engeri gye yali addamu abantu nga naye alinga omubanda nga si yalina okuddamu ngagamba mubidi kakati ye eyagamba ye wamulembe mubidi nga si yalina okuddamu kubanga abantu boddamu bwotyo ng'obalengeza nabo bajja kuddamu kyabadde kyamakulu nnyo speech gye yawadde nga yebaza abantu ba Buganda kyabadde kyamakulu kwa wojiwulira ng'agamba tujja kujjanga tunyonyole abantu kye babuuzanga lwaki totunyonyola ate bojja ovuma bavumi speech ya katikiro gye yakoze gye ekiro gye yali alina sooka okukola because senga yagikola then ababadde batekawo emboozi zonna tebandibaddewo but wherever you leave an information gap you create theories buli omu n'atandika okuyiiya kwe era kubanga ngenda kubuulira katikiro senga yajjanga n'ayogera bulungi eri abantu nanyonyola bulungi naye kyatuka kasaffe ekirowoozo kyaffe olw'ensonga nti katikiro naye bye yatuddangamu nga tebigatta ontegera kye nkugamba nga tebikola ki tebigatta nga bw'otunulira ebintu byaddamu tebigatta kyovaolaba abantu basalawo okubanja kabaka mu bulungi mu kutuusa amaloboozi naye nga babanjaani kabaka twagala kulaba kabaka ontegera kye nkugambaweyajjan'agamba alaje kubanga kirawana omuto kakati bwetugamba nti twagala kubanja kabaka twagala kabaka waffe abantu embeera ne bagiteekawo nti abantu babanja kabaka ku mipiira kuki nga ekireeta abantu ku mipiira okulaga nti omupiira tugwagala netakataka ya Buganda tujagala naye kabaka aliwa tunyonyole bulungi otegera kye nkugamba kakati katikiro yabulwawo empuliziganya entuufu wakati we ne ba subject ba kabaka n'abantu ba ssaabasajja kabaka kubanga abantu ba ssaabasajja kabaka kye baali baagala kintu ekyo kumanya kabaka mbeera gy'alimu era aliwa era waali ali mikono mituufu oba si mituufu kubaka ti tulaba aba pulezidenti ab'enjawulo Joe Biden ono eyavuddemu baagambye yafunye covid era ensi n'emusaasira simanyi lwaki oba kiri mu nnono nti obulwadde bwa kabaka oba embeera gy'alimu era tali agamba nti nno jangu oyogera obulwadde bwe negamba nti tali bulungi mumusabire era n'omulangira wa Bungereza King wa Bungereza era endwadde ze abantu badde bazimanyi bulungi nti ono mulwadde kino ono mulwadde kino kale nno n'okukweka olumu ekisuse kabaka mu mbeera ey'okunyigirizibwa kireetera abantu ebirowoozo eby'enjawulo ng'ate n'ebikolwa byammwe bigwira ddala ku ndowooza y'abantu gye balowooza yama n'okwogera kwa kabaka okwasembayo yagamba waliwo abatayagala Buganda temubongoota kati tewali muntu ayinza wulira statement n'akwata omwaka nga talaba kabaka we ate yabongoote ate mu kwogera kwa katikiro manyize nkuba tooki mu kwogera kuno alina ekintu kyayogedde kyabaddewo wakati mu kwogera kwe saagala atumanyize nti kino kirina okubaawo
Echachi. Echakabaka okubula. Era bwatuuka kimanyiza nakyeta ne mu sipiiki olumu alibula n'abuulira ddala nga bamuwambye buwambye ebyaddala. Wuliriza olumu alibula n'abuulira ddala nga bamuwambye buwambye ebyaddala ne tulowooza nti Katikkiro yatugamba yagaye mu kimanyiire kubanga obujjanjabi bukyagenda mu maaso mu kimanyiire ekyakabaka kale omumala ng'omwaka nga temumulaba oba ebbanga ddene ddala mumanye nti abaayo. Otegera kye nkugamba ekyo aleme kitumanyiza nti kiina okubaawo si kyatteeka kubanga omuntu waalwala obulwadde togamba nti buyina omuluma awona okiwulira era ekyo nakijje mu sipiiki ye neŋŋamba abantu abategendeza sipiiki z'abakungu balina ebintu bye babuusa amaaso ono ayagala okutulaga nti kino kyatteeka ayina okubulanga ayagambye obujjanjabi bukyagenda n'agamba kale abantu ba Buganda mukimanyiire temukyewuunya bwa emikolo waatagibaako n'amala ebbanga ddene okiwulira temwagala kukimanyiira ekyo tatumanyiza nti kya bulijjo si kya bulijjo ekyo kankubuuze nambe kabaka yonna gyali kaŋŋambe siyagala kuwa ekizaamu naye kano kakusiiga ekifaananyi nti w'obeera nga nnamba emu obuze ku bantu okumala omwaka n'obeera yonna gy'oli n'owulira nti emyaka ebiri nnamba emu yabula naye teri wadde amubuuzaako nti ki wabula n'ogamba nnamba emu abuuza ennaku ssatu buli omu abuuza walabye ku nnamba emu gwa w'obeerera omusanyufu mu buli ngeri yonna omuntu abuze ne watabaawo amunoonya akitegeeza tulina n'amakulu mu maaso g'abantu bw'owulira abantu abagamba naye bannaye gundi aliwa manya okola amakulu era mu kukola amakulu ago waalibadde namusanyufu nnyo nogaba bannaye mwebale kunnoonya naye asiwe ekiro ekyali kyemwalowooza mwebale kunnoonya kati kankoze wali tegeeza kabaka abadde bagamba twagala kabaka kabaka nnyini nsi namunswa musanyufu era mu siimu gye bali ategedde nti abantu be bamubaako era mu siimu gye bali ate abavuma nti balina empisa era omuntu yenna atabanjiza kabaka nga gwoddeyo n'ogamba mbunno ababanja be b'empisa embi gwasembayo obutamwagala kubanga gw'oli sitadde kyonna ekimutuukako kimutuukeko tebikwatako okitegeera buli abanjiza kabaka ye muntu asinga okwagala Buganda era kabaka musiimu nnyo ayina okuba omusiimu nnyo kubanga kabaka okumubuguliza kwonna abantu be bamuyambako kakati abantu subject of Buganda bwe babanga babanjiza kabaka kitegeeza bamwagala nnyo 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 kyongedde n'okulaga omuntu alina ekirowoozo wano kabaka begamba batagala bwa kabaka wetwamulabyeko nti wetwamulabyeko awulidde wagamba nti si kabaka tusanyuseera nekyo tuzikozi biri byonna kyovola twagala kumulabako oba okulonda abantu betwesiga nti bagende balabe kabaka waali bakakase nti kituufu omusajja ajjanjabi bwakmuli mu kifaananyi kiri eky'omulenzi eyagobye Bobi Wine n'agamba mpa ku nnyondo mpa ku nnyondo si nti mpaayo eka era abalabye kabaka tebalina kirala kye baagala kiyo bwedde kakati omulenzi eyagobye Bobi Wine senga abaddeko security eziyiza omulaba baali mukugidde eri ne bagamba omulalu yabadde ajjamu ku bajjinja era ne bamutuuma kye baaliyagadde kyonna abatamiivu naye sipiidi gye yaleese yabadde yayagala nnyondo abantu kye baagala kulaba kabaka nga mulamu teri kirala nga mulamu kale tuli basanyufu nnyo ng'abaganda okubeera nti nannyini nsi ali mu nsi ye era n'abantu abadde bamubanja babadde bamubanjisa mukwano sikubavuma butamiivu sikubagamba banywi banjaga kati baamulabye bamukoze eki basanyufu era basanyufu tewali ayina tabbu era nze tafali yange lyonna lyentadde kubanja kabaka oli musanyufu ndi musanyufu nyera nzikiriza nti siimu eri bbeene nawulirako abantu abaali bagamba ku mikutu egy'enjawulo nti Katikkiro takyasinkana mukamaawe naye ekifaananyi twakirabye ng'amuwadde ne handishiiki era nga musanyufu ekyo ne Katikkiro naye kyamunaazizaako n'ebigambo bye badde bamusibako ebiyitirivu naye
era ne twebuuzaamu kisobola okubeera nga kyali kituufu era kisoboka okuba nga kyali kituufu naye oyogera ebintu n'ebirowoozaako nensi ekisoboka okubeera nga kyali kituufu naye okugyawo kino ekikama takyamusisinkana ku mikolo egy'emyaka ebiri egiyitingana nti tetumulabyeko ku mukolo gwe gumu nga ne kakakola ki kwali omulala tumulabyeko naye ng'alinga bwatyo bwatyo kisoboka okuba nti wabaddewo internal conflicts nga ziri munda nga zaagonjoddwa oba enzikiriza netuukibwako byonna bisoboka ebyobufuzi bino bintu bizibu nnyo nti Pulezidenti Museveni ava ne Kayihura ku mukolo nga Kaweesa amaze okuttibwa nga bali ku mukolo gumu era n'agamba ebyo kale agenda bihandolinga ate ne wayitawo ebbanga tinaamubaka ebyokabaka birimu obufuzi tukyali mu mawulire Eyes on the Press Press esooka olubeera olupapula oba digito senyonyi bilioni 1.7 billion olunaku olwaleero ekitebe kya Nuupu kigedde kusalwako ndowooza abadde bagenda kubeerayo press conference y'okunnyonnyola ebyabadde mu ttuwa kigedde kusalwako naye nenkuba netonya naye awo wonna waliwo aleese embizi nnya obubizi obuto bona nga buwandiikiddwako 1.7 billion mu bulaaka engamba munnamawulire Dean Luwa Saava bw'abanga alina amaanyi agabanja 1.7 billion mu manja yonna gyagibanja okusaba kirality ate ekyobubizi kirina kodi gye kintaddemu nekindaga nti diini ayinza okuba takyali ku nnamawulire kakati diini kituufu ewa nnamawulire yali yabivaako dda lwakuba Justin nti yagasoma kale olw'okuba nti alina tayita eyo naye ng'ebintu byakola tebikolebwa mu nnamawulire diini abadde mu sikandoozi za bufere za bulyake za kuwaayiriza ebbanga lyonna njogera ku misango egimuvunaaniddwa mu kkooti okuva kujja akasami okuva kujja NBS NBS teyamuvunaanako ekyamugobesa tekwali kujja baali bali tuliya okubajjako senete agenda bawa puloguraamu eyaki netabaayo nga ye puloguraamu zidayirekita yali NTV abasajja bano abagundi baali bawalabu baali bawalabu bano yali 2010 abawalabu bano aba kwadini akoze ku TV zonna ez'amaanyi abawalabu bano aba King Fadi mbadde sibimanyi okiwulira bamuvunaanako omusango era bwina TV gye gwamugobyako alina omusango gwabakadaama kampuni ye beyali ewereza beyabba n'asule nga tebalinayo mirimu nakati abo abamala bamutulira mu bubokisi waffe batugamba nange bampeereza wano okiwulira kakati diini abadde omusango gw'essomero lino lyagamba diira ebisiyaga agenda difiirako gwakkirawo simanyi kyekyo kisinga okunneewunyisa ku diini ti emisango gye bamukwata naye wegiggwa tetutegeera kakati olwaleero ngenda kunnyonnyolamu ekintu kimu ebiseera ebisinga obungi diini akakodyo ke kabadde kaku blackmailinga abantu abalinamu ku ssente abatya ne bakola ki ne bamuwaayo abatatya ne bamukwata ne bamusiba naye ng'olumu kino kibadde kizimbibwa nga balina bwe bamwolekeza ontegeera kye nkugamba y'ensonga lwaki obadde olaba abamweyimirira ng'avaayo ng'olumu yeesimbana mu bantu banene ddala naye nga omusango bagamba bamukutte biki ate tumanya ngeri gye kukomekerezebwamu kakati diini olwaleero ali ku ssenyonyi nti yalya obukadde akawumbi kamu n'obukadde 7 naye katubuuze ekibuuzo diini gwenge yamanya ekitongole ky'eggwanga ekirambe ekyamanyi bwe kityo nga kigaba enguzi Uganda Airline yagambye yali Civil Aviation Authority era bye bya Uganda Airline ekitongole kyali kya Uganda Airline bamutulaki obutaba yannyonnyodde diini nja kuba wa mazimba wa yannyonnyodde n'agamba nti ye ensonga gy'aliko si ya Uganda Airlines ya Civil Aviation Authority kati omanyi lwaki akizaawo fe abakola obutambi
genda kubutambi bwa dini ruba wa savo bwa soka. Ati nga goro positive. Nga agama nti Uganda Airline ye yawa gundi enguzi. Era faile yo yakirawa. Eh? Nga senyo nyachali kukosase. Ne tuleto obutambi. Nga senyo nyagamba nyina faile biri wano. Zengendo kubanjulira. Tuimalizo zinonyereza ako. Ya Uganda Airline ne ya yunula. Eh? Speaker nga muziza nti etekirizibwa kwogerwako wano. Nambuza lwaki nti bannamawulire bagimanyako. Parliament etesa kwa nometo ena bikola ki? Bimanyako. Ah, atenga mu muziko sasa oba mu bujiko mbera mu bannamawulire. Speaker che yawa. Kuba parliament ari kudde. Nsonga je yawa mbuke keri ali nkinge bali tetuina bite sako wano. Kuba mu parliament mulimu emiko. Era yo mara bite sako. Senye nyi yenyine nalago mu walo ntaina balwa yes 4. Neddiguri mpulira anonya nga anonya nonye. Oshubulira. Kakati bamalo bira ga senye nyi yabikola ki? Yabiraga nga abiraga amawulire nseeno. Era naavaayo nannyonnyola lwaki speaker yaganye ekintu kino kikole ki? Kituule. Olwaleero Uganda Airline ebadde erina kuba mujulizi mu musango guno. Dini gwagamba nti senyonyi yali asente etya. Nti agaba enguzi aba n'omusango ekyo kimanyi. Tubadde twagala Uganda Airline ejje dini anyonyole ani yawe enguzi senyonyi. Mu Uganda Airline. Tukuna mu kamera na. Okiwulira. Kakati waabanga tewali ya nguzi senyonyi. Kitegeeza kiba kituwaaki kati waaba akyusizza olwaleero n'agamba agenze mu civil aviation authority. Yasooka n'agamba baamuwa kawumbi. N'agamba baamuwa kawumbi kamu n'obukadde bimeka? Bina. Kati ali kawumbi kamu n'obukadde lusanvu. Oba okyamujja kadisi omuntu akyukakyuka bw'atyo. Ekyokubiri. Abantu bwe bamutumye obujulizi ayinawe yagambye bwate honorable mulima Mayuni ne ani one yadde wa Bobby mube bakwata enguzi ne bagitwalira senyonyi alireza senyonyi takwatanga ku nguzi babeera bali mbu batuma otwalira senyonyi lwaki nkuwa ekintu kino fwe tuvunanye empuuga njagala abatulaba n'abatuwuliriza bakitegeere tumuvunanye miliyoni bitaano tetubanjangako mpuuga nti wazimba otya essomero amasomero gano abiri ogayina otya. Tetubanjangako mpuga nti kalina zino zoyina wazizimba otya. Tetugendangako ku mbalirira ya mpuga gyazaafunamu ssente. Tubanjiza mpuga kintu ekyo. Bukadde bitaano. Obuliko bwino. Ate ne bukadde bitaano. Nabo muli mu biliyoni ne bali abana zezo zaidi 1.1 billion nazo. Nebo 1.7 era. Ogerako bitaano byokka ne baganga. 1.7 ne bitaano kiriwe kisinga. Naye ne ziri eza ba commissioner it was 1.something. 1.7. Okay. Naye fwe tubadde tubanjiza mpuga gwe twali tulinako obuvunaanyizibwa. Okumubanja. Nti oba kyekyokola ki? Designinga. Tetwogera ngo ku byabugaga bya mpuga. Tokiraba kino dini kyaleeta. Okugamba nti atubuli engeri gye yazimbamu ennyumba eneyegindi atubuli engeri gye yakolamu kino ensonga ezo lwaki nkuwa ekintu kino e Uganda buli muntu alina engeri gy'akolamu ssente ze kankugambe zanero olina achievement zootuseeko mu bulamu ng'okola omulimu sinakindi ng'ofuna ssente tinina okusinga ne bookola nabo nga bakusinga ofuna ssente nyingi naye nga tebannazituukako kyogamba wababba oba tewababba Buli muntu alina engeri gy'akwatamu ssente ze n'engeri gy'azikozesaamu. Kati senyonyi mu Uganda abantu engeri gye bakola ssente zaabwe tomubuza accountability ku nnyumba ye. Okiwulira? Naye leeta bwino akawumbi kamu n'obukadde lusanvu yazitwala atya? Wakigendereddeko walabyeko amawulire oba aga monitor oba aga Bukedde oba aga New Vision nga gakubye akawumbi kamu n'obukadde lusanvu senyonyi yakatwala. Amawulire gatya okuyingira. Olowooza lwaki tegakuba? Kuba goba gasuwe nga Flavia na gundi te yakawangula awo musango gwa Bukedde. Dukwago ani. Flavia Fifi da Queen. Ekigano kuba mu. Bakimanyi bulungi n'abali eri mawulire nti ono gundi gwaleeta dini poko poko si bituufu. Bukedde olabe nawuza ge Irani. Senga senyonyi agampoka tebaga kuba. Kuba galiko bwino n'omwogezi wa parliament ayogedde. Ontegera kye nkugamba. Kati gano tegaliko bwino ono ali ku poko poko. Amawulire tegayinza kera ku makya ne gakuba poko poko ate gasasule. Kye kiganye mainstream nti ebbanga lino lyayogedde
bana uza na age Irani akagene bagaleka akagene bagaleka ne bana uze yatemye buyichi akagene bagaleka lwachi sogali badegulire ngalitunda nnyo kuboko teka kala tegaina bwino okuteka kala bila ku boda boda ngawaliwo 1.7 ngawaliwo 1.7 eya lop ne kakodo kanu katambula katia senyo nyiwali ku parliament waliwo abantu abalaba bantu bebayino kubawo era basasula abantu bonna okutambuza ekintu kino kubanga waliwo balopo abalowoze wanti FDC wetwala lopo ono wajja NUP wetwala lopo ono yajja gundi wetwala lopo ono yajja kakati waliwo lopo aliwo tebamupima tebamugerageranya nti anajja ekyo kisoka ekyo kubiri abantu abalwana senyonyi ekintu kino ekyokulwana senyonyi ono nakuba poko poko okimanyi kitu jja kumulaba gwe bukadde bitano ebiriko obwino n'emikono gya ssekikubo egibadde gibulako etaano okuwera kakati noteeka NUP mu kaseera akazibu nti tuliko difendinga miliyoni akawumbi kamu n'obukadde lusanvu ne tudifendinga ekyo ekitaliiwo kuba si kituufu ne tulema n'okukola kubanga ffe twagala kuba mu gavumenti bituli ebbanga lyonna tugirage weeremereddwa era tulaga abantu baffe ekituufu kyeyandikoze ne tulemwa n'okukola emirimu gyaffe gye tulina okukola egy'obuvunaanyizibwa ne tudda mu difendinga ekitaliiyo noono owa pokopoko omanyi omusajja ono alimba n'akulowoozesa nti ayogera mazima kakati diini nga concerned citizen munnamawulire n'amateeka agamanyi kyensuubira yalibadde yasituka dda bwe yalaba enguze eno ng'eyita n'agenda n'awawabira senyonyi kubantu kuba n'obulango nti yamba IGG's office ekwata era yalibadde yalipootingata ku poliisi era yalibadde takyayogera ku bino omuuze nja kufa naawe omuntu amanyi amateeka omanyi nze zanero ndowooza enkola yange ogiraba ebiseera ebisinga obunyinze bwe nsanga omuntu n'agamba nze n'ekyawa dda sikyaswala nze ndi mbizi oyo sidiringa naye kubanga nze sidiringa na muntu atakyaswala nze ndiringa n'abantu alina kyaswalira okiwulira kakati onagamba nti nze ndi mbizi nga yevulunze mbisoro oje gisitula mbisoro naawe ebikusiiga sidiringa na mbizi okitegeera kakati ebiseera ebisinga obungi ensi etambula bweti kati katubuuze ekibuuzo diini bwe yalabanga omusajja ono atwala obuwumbi yalipootinga wa kuba ye yakiraba era yabagoberera era bonna abamanyi yaliaerawe yagambye waliwo omubi omu gwe yasisinkana emunyonyo sijja mwogera linnya ne bamuwa obukadde nkaaga n'avuga n'atuuka ekaaabamuwaddekwadde ntono n'addayo n'abasanga nga bakyalibamwongeraana MP oyo kati awaafuje 10 mu Uganda muntu kyafuna obukadde 10 obutaliiko lisiiti najja n'anyumyako n'anyumya ndibampadde nkaaga tiddayo ngate mu kiro ekyo kyennyini ekiro ne babasanga mu lukuubo lwa paalamenti ne babeerawo eyabasanga oyo ataddaka oyo naye ndowooza ne bamuwa kakati diini kitambula bwe kiti era kino nze nakirowoozeza diini waliwo abantu abamufandinga akasente okukola ebyo byakola naye bamusuubizaayo kimu ku security ye nti we banakwata kale n'olaba ogenzi wali zino sogerakola bwe ziti okweyimirira ojja kuvaawo ekyokubiri diini alinamu efumitizi mu mutima ng'omuntu diini yali waggulu waba senyonyi ku mawulire naye senyonyi najja n'amuyisa ebirooto senyonyi byatambuliramu osanga diini yali alowooza yalina obitambuliramu omuntu atakkiririza mu katonda agamba nti nfuna ekyange kyennyina okufuna ayinza okufuna enge ku mutima era yeddiini kati kyaliko oli ata era gambo line nogu efumitizi nenge zijja ku muntu kubanga bakolako ne mu kitongole ekimu n'omulimu ne gubeera gumu kutayimu eno omuntu gwebakula naye gwe wali osinga ne musoma omulimu gwe gumu gwe wali osinga n'okusinga bw'aba akusinga obugagga akusinga obuganzi akusinga buli kimu okiwulira olina kuba mukkiriza nnyo gamba nti yafuna kyalina okufuna nange ntutte kyange kakati olw'okuba nkugambye kati diini kati ye diini akimanyi nti n'omuntu okuzimba ennyumba amala kubba tamanyi nti abantu bakola ne bazimba okiwulira kakati
ebisere bisingo obunji efubitize erengo lina kumbo kubo ku kiba choyo chikwano mbulago buliwola bakusinga tosa mwebuza ko wayi wakolotya kati dini cha ino kola kwebuza kusenyonyi ntio okolota senyonya munyonyole ntio muntu obera muntu mulamu obera wa mazime eri abantu ebintu bino bikola mwerufu okola bwoti ofuna sente kubanga senyonyi ne wabawo muntu amwadde sente kubanga senyonyi alimo capacity ewebwa ewebwa ato omuntu nga asime busimi namugamba nkwadde miliyoni nkwadde emitwalo 10 eja dola je bali abo kisoboka kubanga omuntu eyasula wo mulimu gwogwe ni TV na yingire ekintu nga kiri people power nafuka omwoge kati toyinza mubuza sento zijjabo sola mubuza olaba okola bukozi wano shoti watu sindikira omuntu akola ko debate ya America omuntu ayingira mu parliament ya Bungereza ne batuko mutesako nga ne bagundi abali mu parliament bagamba nti tunonye engeri gye tuyambamu omulenzi ono. Nabye pasta bugingo gagamba kasitera aba parliament ye Bungereza. Ngewana senyonyi yamanye bizibu bizze. Pasta bugingo toyinza naye mukimu asobola okuba omutuufu. Pasta bugingo parliament ya Bungereza we wana senyonyi. Ebizibu byene bitandika. Mu bulingeri wabeera wabakiraba ne bagamba yi onula yatu sosaininga eyo. Kakati baagala omusibako nti naye simutuukirivu muli wanguzi. Choka dini ndo tujja mukwata. Gujja musinga, tujja musiba. Naye dini ayina engeri gy'ava mu kkomera. Olw'abana abamutuma olumu okubalwanirako entalo ze. Ekigaanagana amawulire okubako senyonyi. Ebintu byonna bye bakola tebirina bwino. Kubanga ne dini bwe busaba bwino, agamba kandete bwino nti mwamunsabye mu mwamuntumye aleta palapase. Kati dini nze simujjako nyadisi. Ate ngenda kubulira ekintu kimu kankubuulire senga omusajja ebiseera ebisinga obungi bw'obeera ng'oyina omuntu oyo naye nga omuntu oyo yatta mukyala we lwa bwenzi ne bayita emyezi ebiri n'akuwasa w'obeera mukazi osobola okwenda nga ne kuzika waliko okiriza otya okumwagala iye ne kuzika waliko nga mukyala woli bamutta lwa bwenzi bobera mukazi asobola okwenda nedda tugobye mpuuga ow'ekitiibwa lwa buli bwanguzi senyonyi si musiru kutuuka kweryosa naye mbu ataliirewo mbu yabiri adanga era talyanga kubanga senyonyi senyonyi kankwe rikodi mu lukiiko lwe baalimu ne Nambooze nga bagamba nti mpuuga watwala obukadde ebitaano nga mpuuga agamba sibutwalanga senyonyi ye yagamba mpuuga nti mpuuga alimba sente zino yazitwala yeyamulumiriza aga mpuuga olimba sente zino yazitwala dda naye lwaki nkuleetera senyonyi ekibiina kiba n'amaanyi gaakyo era ng'ogenda owagula kinafuwa nga bwe wawagula bawini kiza okubajja mu FDC mu maanyi aga ekibiina ge kikozesa mu buli ngeri kimanyiddwa nti Lubongoya w'amaanyi mu NUP era mpi kinene nnyo bw'ogisetula okuvaawo era kiri ku likodi nti senyonyi mpi ky'amaanyi mu NUP ate ono ng'agamba wemala senyonyi Lubongoya nzijja kubanga empiki ate walinga yagamba nupu ngenda kujisanyawo ayagamba nupu ngenda kujisanyawo atandikira ku mpiki nene zitya nti we twajjako mpuuga kuba loopu bobo inalonda senyonyi omusajja yali mu parliament yakugamba nti saagala kubalimba obukundi bwatula mu parliament ne bagamba bobo inakoze kiki ekyo akoze ensobi esembayo obunene olwaleero gw'olaba senyonyi n'empuuga ani asinga okukola mu parliament ku floor parliament ani gw'ogamba nti ono yasaaniddewo senyonyi akola kakati waba akoze bulungi ekyo kibaleetera okugamba nti abakola obulungi abalala bakola ki gye bali kubanga ne Lubongoya gwe baasookerako n'asooka n'abalema ne bagamba oyo mbega babedi banika kubatandikira akola nabali akola ki oyo biki movement yamusindikawo naye mbuuza movement ate waba yamusindika kakati ate gwe bwino gw'oleeta nti nyina n'obukakafu gwe movement nejja negamba abedi atakolera movement nti ffe twasindika wawo Lubongoya bwino era n'abula abedi kati olwaleero bwe tusetula empiki ya senyonyi n'evaawo n'osetula empiki ya Lubongoya n'evaawo oba omaze okukwata mu weak points za bobi
obeza people power kati bobi ngo omuntu kubanga mbuli ngeri oyina okuteeka wabantu bwewesiga mu bife byenkizo tegeza abantu bakozesa surgical system azude ndi ulijoe tulumba bobi takubika takubika bobi katumumogole ko oli musaja mugezi nanyi myanga nawe bobi wo mulumba waguru aba mulumbye bonna bagudde kwe kuchusa strategika aba mulumbye bonna bagudde kati bachusiza akakodyo akakodoke bachusiza tubagenda kulumba bobi direct kubanga abantu bachibuse nti bobi bonna bamulumbisa maswabba government ya musasulire motoka wewe motoka no Museveni ya jimugulira wajisawo jireta Museveni ya waoda ngati okuli wino ina bwino nakola chi nabula jukira je byatandikira ontegede bulungi muli wabisiyazi byonna bwino nibigano musula kati bwino bwabuze iliyo kulumba bobi baddamu ne batula ne baddamu ne bakuba plan mpya luno lutalo lwetulimu tugenda ku front ne tukola withdraw kudde mabega na biganye ne tujamu ne tukuba plan mpya kati plan mpya etambula bweti tusoke ku bantu bana abamanyi bobi beyesigamako abantu bana abamanyi tuinawo senyonyi tuinawo lubongo ya waliwo katana waliwo katana njagalo tunulira abantu abo byonna bibogerwako oba kulike ekirungi kakati kiberi gwezanero ategere nnyo okumanya nti bano bali kukirala era soka webuze abagamba senyo nti yali debe baliwa naba mukuba mawulire nti oyo yali abaye baliwa tugenda ku kyobubizi buno obubizi chikakasabukakasa nti no project neno kusinga ku kyolowoza lwaki polisi yakende kusala ku kitebe kya NUP ngera weri abale sobizi babuyisizawo era bebani anti osoka ne webuuza nomanya kati rubongo gundi dini achali muna maulire gwogamba oba alimu ekintu ekirala nawe kyolaba ekimusindika kweri ono muna maulire oba alimu ekintu ekirala ekimusindika kubanga bakizuula okusinza byakoninganga nti omulimu guno asobola okukola bulungi ogw'ekifere lwakuba nabo bakimanyi nti bobo intasoboka era na buli amwepimamu omukwatirirako ko katono nze ngenda kubuulira amazima agatakaawa bobo niwo yagamba Eddie Mutwe nti kakibe ki Eddie bwe balikwatira mu kuliwe enguzi ngenda kuvaamu lwaki agamba Eddie Mutwe nti Eddie Mutwe ategeeza kinene mbulamu bwa Bobi Wine nti munywanyi we nga tannaba kufuuka munnabyabufuzi ontegera kye nkugamba wadde gw'olaba nga atalina kifo naye munywanyi we nga tannaba kufuuka muki munnabyabufuzi olaba ava munywanyi we nti Bobi Wine asobola okuddira obulamu bwe okubwesigisa oba nti Eddie Mutwe kyamuwa tayinza gamba nti naye kweri kino kiramu alya buki buli so ngate waliwo MP agamba bwe yantwenamga nzikuse ngate wa NUP kisoboka kisobokera ddala ontegera kye nkugamba kati olaba ava muntu bwatyo kitegeeza nti Bobi Wine senga mu buli ngeri yonna senga abadde yalya senga abadde yalya nga jowe lusenyonyi yakwata sente ezo nga yazitwala nkulayirira nga nti Katonda zanero nange kenyini kamakogero ndaba munange olunaku lwe lulijja nga senyonyi yalidde ebigambo byenjogera bino bijja kuba birala omanyi bagamba sita kanyolo kato bwe kakula ke kawolera eggwanga bano bampuga tebabatandikira ku bitaano basookera ku miliyoni abiri bagenda bakulanga sente balaba ziwubuka mpaka ku buwumbi dini kyagamba nti ono yali denguzi senga yakireeta mu fomati ya mawulire nti nazudde checks and balance nga munnamawulire politician ono yatwala enguzi netugamba nti alina ebbaluwa gye yalope YGG polisi yalopa bwati naye n'atakozesa na lulimi gwe ngenda kufiirako gwe tolina bwonsobola like ava mu layini ey'amawulire n'ekyokubiri nefuuka pasono n'ekyokubiri anti n'obukyayi obw'amaanyi wefuukira pasono nenge nefubitiza ery'amaanyi waawano nti ffe tubadde tubanja mpuuga miliyoni bitaano eziriko bwino walonda beko kungangama nti mpuuga alina amasomero wanda kokanga nti alina kalina era mpuuga n'ebyobugagga bye yabyeyogerera ng'anyize n'agamba nze mbadde n'amasomero nyina zikalina nyina mubiri bubibuga nyina ki ebyo byali bigambo bi okitegeera naye omuntu abanja ekintu nga wamulamwa yali tulaze enguze eno
yajifuna atya omuntu abanja n'omukazi naye omuntu abanja n'omukyala omukyala omunyarwanda oye omukyala omunyarwanda omuntu abanja neggwanga omuntu abanja nerinya oshuulira songa ate erinya ensonga yali yanguzi twalese bwino netumulaga senyonyi yakyusiza erinya nga tenagenda mu byabufuzi 2013 nali mukuteesa ali mukuyomba nakulwana kuno kuyomba mukuyomba kokwo kati mwani middini aluzinze olwedde yaluzinze dda kati fe abagezi abalabira ewala tumulaba dini tumulimu golo nga 10 kubanga buli kyetumutuma takireeta naye senyonyi ngaali mukoti tagenda kuba walala wa street dini alindo kwe defendinga muki aina video je yakoze na alaganti musindikibwa obubwa musindikibwa okumubogolera namulabye nga balampa Frank Antani tambi yekolera yasona gamba yekolera Museveni ya mudusa wa na yate yali nako video je yakola ko mukusoka ngalaga yekolera yaduka wano nga bebe kulu amulibubi musajja watu aliye yabona abona karate jo yakoze nga gamba yekolera Museveni ya mudusa wa anadda kati... anadda mu video za dini Ayizo kwati bobusungu nafuna kiboko na munonya. Na mugamba gwa kutaka nasoka na mwa mukiboko abiri za wake up. Ezo batelezi koleri je batendekera amaje. Kakati ngenda kubulira dini. Bintu bidaika. Bo balize mu video zenkadde. Ngagama nti bebe kulu yadusa eye kolera wano. Bo yalumba family ye. Yalumba family ye na alumba family ya Museveni bali bagala kumuta ye kolera na duka musajja atu aliye yabona abona. Eno je yakoze gamba. Nti yokerera akolera Museveni era wapangisa wasula. Wabagaga nnyo era Museveni ya musasulirawo. Oshuulira ekyo kitundu kisibika mu Kenya Museveni ya mukola ki ya musasulirawo. Ngenda kubuuza ekibuuzo. Eyekolera yava wano n'agenda e Kenya. Ekitundu kyalimu kyabagaga Museveni n'amutwalayo era Museveni yamuwerawo omusaala. Akolere Museveni emirimu emirungi ennyo egyo gy'olaba eyekola gye yakola gigasa Museveni. Mbuze kibuuzo anti abantu abamu bagenda banyonyola abantu eyekolera yava wano ali Kenya akolera Museveni emirimu emirungi ennyo eyekolera gy'akola egimusasuza gy'emirimu emirungi egimusasuza egikasa Museveni era asimba nnyo Museveni asimba nnyo eyekolera emirimu gy'akola egyo era n'amusasula ne waswa n'amwana omusaala abamanyi yekolera mu bebo video ze yaha kasola kobanga mugiraba bulungi bwe giri ke eri mu 7 okumusasola kakati arawe yagambye oli aliawe mpapula zimulemye okufuna nabuza mu 7 wabaso bulo okunde tawano watasobola kuntu alabulaya atendeka ile Bobby Wine aliwane wa mu 7 bwe kama yo akolera mu 7 ata ali Kenya mpapula zimulemye okufuna nti mu 7 yatuka ne capacity esobola omukozi we okwagala empapula nga zimubuze kakati lwaki omanyi ngenda bagamba ebiseera ebisinga obungi okuvulungutana kigambo kya luganda kitegeeza ki simanyi nnyo luganda okuvulungutana era bagamba nga nasanze gundi nga avulungutana ye muntu afuka ate namala n'anaaba olwokuba naye alabye nti mazzi kwe kuvulungutana my brother you my kwe kuvulungutana akati akati my brother wali kwata ko muganda kakati oyina kitegeera my brother lwa lero nti omuntu yenda avulungutana chakola te kiba kitufu kubanga omusulo guna abantu aga nti mpuli anjaga kwe ya malaga alafu ko omusulo omusulo ogwo bwaguna aga nti avulungutana nga afukana aba Gona mazi. Gona mazi. Na ya haka musu. Siga kona hawa. Akati. Atako nka hizo kufuru ngutana. Kakati ya bisele bisi ngo bunji. Nti. Abantu wa basi ngo bunji. Babe irambine mitu betu kola. Na henga avuru ngutana bufuru ngutani. Oshugulira. Njagala nyo. Bwe malo kuwe chintu. O chinyo nyola abantu. Kuvidi eriddako. Ndabwe nkwadde wano ekyokulabirako. Nti kikakasaba kakasa kye twayogerako. Nti abataka bano ne kabaka asobola okugaana okubalaba. Era yakomyewo nga mulamu. Bwe kijja wano engeri gye yakomyewo n'abataka be baakavaayo. Nti embeera gye yabaddemu teyali mu mbeera emugaana kulaba abataka. Naye okusinza ku bataka abataali Musa. Nga newembeera nze kabaka ngaana.
Ebyo bugaga bya senyonyi ebyo basaba. Katukigendeko. Tukigendeko kwa bantu. Omwana agagawadde mangu nyo. Omuntu bojja mu byo bufuzi. Oyanjula ebyo bugaga bya. Ngojja. Oyanjula ebyo bugaga byo yina. Tekiri mu mateeka nti nobo olituuka wakati mu kisanja byanjule. Senyonyi agenda kuddamu okwanjula ebyo bugaga bya era ng'akomawo okwesimbawo. Nga amazo kufuna office ekisanja ekyokubiri. Bw'amala okufuna office ekisanja ekyokubiri. Ngayanjula nti ayingidde mu office eno kati nyimiridde bwenti. Bye yayanjula luli yayita nafuna na musala guno na mulimu. Kitegeeza emyaka gino etaano. Bye yayanjula luli yayita nafuna musala guno gwafuna na mulimu guno gwaliko. Naye ng'osanga alina ebintu era byakola ebyamuweesanga ssente. Nandi kugambye yali mwogezi wa People Power. Munnamawulire. Kakati. Teyali kireereesi. Kitegeeza ennaku ke yalina. Kakati twagala mu mulembe guno bw'anaafuna woofiisi nga tumuwadde ekisanja ekyokubiri, senyo yagenda kuddamu ayanjula ebyobugagga bye. Agambe nti ebyobugagga byange bye bino. Kijja kuva eri ayigigi okugamba nti ebyobugagga byono biriwo ebiti bw'aba ayina keesi gy'amunoonyerezaako. Bw'eba teriiwo, ebyobugagga bye bijja kuba biibyo. Ontegera kye nkugamba? Ntegeeza awo mugamba nti ebyobugagga byalina kati. Balina okukimanya abadde akola emyaka gino. Abadde akola. Era abadde talya buli. Aha. Nesedda ate kati yeyongera nako na. Webali nnyo abadde akola. Ate nkugambye senyonyi Bobo ayini bamugulire motoka. Etayita masasi. Tukikiriza fenna. Kyogamba abagulya Bobo ayini motoka etayita masasi. Tebasobola kusima kusenya. Tebasobola kusima kusenya nebamwayo ku sente. Gwolaweza mukozi mulungi. Kakati ebiseera ebisinga obungi senyonyi asobola okukolebwa azitowa ekyo kyali afaanana ekyo kyali nti loopu alina kubeera bw'ati mpuli ababayo ne kawiiki endala wensi zonna baba nazo omusajja asobola ne kawiiki endala wensi kaka miliyoni 5 nga takalya nze ddini kyemulaba kyendabako ekinene ku ye ng'ogyeko nti agulibwa okukola bino byakola senyonyi yaleka nnyo ddiini obukoosi yamuleka azini mu byenfuna mu byonna ebyenfuna ebyobutegeevu ebyenfuna ebyobutegeevu ekisinga n'obukulu n'omuntu abalwamu ensa nti senyonyi bw'ayogera bagamba ayogedde ddiini lwasava w'ayogera bagamba byakiralu okiregeera kakati wobeera ne munywanyi wo nga mwali mutambulira wamu naye nga munywanyi oyo yatuuka okutumisa obulalu kati ofuna omutima omubi ku oyo olabanga leo abatuma n'obbatuma njagala tumalirize kisoboka okubeera nga senyonyi njagala kukwata senyonyi sekikubo bavuddeyo okulwanyisa enguzi mu tayimu yemu bonna bafunye ebizibu ebyenjawulo kisoboka okubanga bali abali b'enguzi they are fighting back kuba sekikubo twalabye abantu abazze ku paalamenti nga bagamba ababyeko ettaka abatemyetemya ebijambiya abakoze atya bebaleeta ku paalamenti nga tebajja nga tanina kuŋŋaanya mikono anti awo nebuuliza ne senyonyi naye alwanyisiza nnyo enguzi loopu biki abantu be twali tulaba abasoose okuyimirira okulwanyisa enguzi kati ate nabo bataddeko ebi ab'enguzi be balwana nguzi republic yerwana kyolina okumanya abantu ba topu mu paalamenti bonna babbi bali ba nguzi betukutteko balina tuyitira mu kakodyo ke kamu gwe takimanyi nti woba ogema poliyo akawuka ke bakubamu era kabaka poliyo naye nga kali kasobola okulya akalala eke kakodyo kakati kali ne kamanyira omubiri nga kano we kakyakosa okiwulira kali keegazaanyaawo kati abali b'enguzi basazeewo okulwanyisa bano nga nabo babasiige batukume n'otukuma nga tuli bizi netuboogera ebbanga lye mumala nga mudinyulako ng'eri balya eri nga balya akutadde ku bbaaka Uganda anyway eyes on the press we tubadde olunaku olwaleero twongera ku kwebaza Katonda nti Omutanda yakomyewo ate ng'ali bulungi ffenna tuli basanyufu gye tubadde twagala tewaliwo kirala kyonna kye tubadde twagala era tebatusuubira nti tugenda sabayo ku ttaka lya Buganda abadde babanja ayizo gamba Omutanda nze bantebereko tetulina kye twagala ekyo kye tubadde twagala so between eyes on the press kuda final channel onako olwayo tubadde ne nnamba emu nyongera bajukiza Almontawa Enterprise Uganda Limited bakugamba nti ebya real estate byabwe bebakwase Hajji Yasin Kizza ye musomi wa dduwa bade nnamba emu we out.